Princess Ruth Komuntale anobye. Sigwe mulundi ogusose naye anobye. Mbebaza okuba nga musubscribinga nga munyigane kadaka lya waggulu nga mulekayo comments wano ku Good Talent. Kati mu story ya lero Princess Ruth Komuntale, she's the princess of Toro. Nga mumanyi bali abaana babiri, King Oyo then Princess Ruth Komuntale. Yakafumbirwa abasajja emirundi esatu. Eyasooka yanova, omusajja ye yanova at first. Then ogwokubiri ku musajja owokubiri gwe yafuna ate ye n'anova. Oluvannyuma story muzijjukira Princess Ruth Komuntale bavaayo ne Julian ayina engeri yabingiramu because she also comes from Toro. Nga Princess Ruth balbaredizinze nyuzize ng'ali n'omusajja mbuliri ebyo byonna ebyavaayo Ruth n'agamba kansooke nzireko ewaka naye ng'anova naye nga zonna mbaga. Kati n'embaga eyasembyeyo ng'ali ne DJ wa South Africa. He's a famous DJ buli omwamu mumanyi. People thought it would last. Ne bagamba she has finally settled. Afunye omusajja amwagala. Naye ne Katonda yazizza bibye. Ejjo twabadde tuli awo ng'amawulire gajja ti Princess Ruth Komuntale anobye. Ne tugamba omuntu yabadde yakafumbirwa. It's not even, their wedding happened last year. Yeah, last year. Muganda we yazina amazina buli omu ge yatya buli omu n'agamba Kingi omulamba azina bw'atyo. Kati twadde tugezaako okufuna sources batubulira ku lwaki ki ekireetedde Princess Ruth okunoba, lwaki yanoba, emizimu gy'abatoro gimusumbuwa oba ajjeko eno ewaffe ku Good Talent tumwe ku magezi engeri gy'okukuumamu omusajja. Ye n'atugamba she can't handle a man. Abasajja bamusomera ate si ye celeb asoose okunoba o a famous person asoose okunoba. This time round yanobye, omusajja si yanobye. Why do girls bebakuliza mu maka agalimu ssente besuubira nti buli kimu yakifuna dde abadde abulayo omusajja tuseto? Lwaki banoba? Ye Ruth yavuddeyo n'agamba I have nothing to say but I just can't handle a man. Oba biki ebimusumbuwa? Nze naawe. Naye era nga w'omanyi si buli mulungi nti asobola okufumba ate si buli mubi nti asobola okufumba. So, wano ku Good Talent tukanye okugamba you subscribe, click on the bell. Tujja kuba tukuleetera ebirungi ebisingako naawe.